Yes bandiriza kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasa musubscribing ate munyigene kade mbebaza bagamba nti muri bakabinyo Faridah Nakazibwe Akwatiddwa amazina akwatibwa final ngenda kumbe kutusaako byonna abali kata Saudi Arabia mu kibuga kibaita Riyadh abali mu gwanga Uganda mu kibuga kibaita Kampala mbebaza ne bagamba nti bambe muri bamanyi okubanga mu following ambano mbana amawuli agabaga trending okwetula egwanga Uganda imagine abagamba nti Hajji Mwizera agambibwa okusobya ku muwala we ataneetuuka kyokka nga alina abakyala bangi akwatiddwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Hajji ono yakwatiddwa poliisi olunaku olw'eggulu era nga Nakazibwe agenze ku social media platform n'aleka n'agamba naye imagine omusajja alina abakyala bana ne bagamba nti yakoze eki yasobezza ku mwana we ow'emyaka 14 ataneetuuka poliisi yamukutte ono ali mukomera Alajannye era munanga avudde n'afulumya obubaka nga alaajanira mukyala we ajjatibwe n'ambeemu nti naamukola eki amuyamba okubanga ava mu kkomera poliisi yegamba nti tolina gy'olaga ssebo wasobezza ku mwana ati ne bw'anaajjala ensimbi ezenkana zitya oteekeddwa okkangavulwa oteekeddwa okkangavulwa omanyi olwo amateeka oluusi we gakyukamu nga neweeta ensimbi ezenkana zitya okukola okuyambako omuntu okufuna bbeeru nga tebayinza kukuta ssebo olwedde obujulizi bwe buli bulaga wakutte omwana kati poliisi aba talina kyeyeetaaga poliisi ekyakalambidde okubanga omusajja mukulu n'ateebwa era nga Nakazibwe munaye watu bakoze ekyagenze ku social media platform ye n'ateekawo n'agamba nti imagine abantu bangi bavudde nga boogera ku nsonga za Hajji ono yakoze ekyasobezza ku mwana wabula abasinga bagamba nti Hajji yasinzidde ku kyo kubanga asobya ku mwana kubanga alina abakyala bana bagamba nti oba oliawo bimu ebyakala okukalenzi nga oba oliawo eriyo omusawo omuganda yamugambye nti nokola ki agenda webake ku mwana wo jagagga olwo jafuna obugagga manyi abasawo abaganda batomeza abasawo abaganda batomeza ne baba Hajji yakiguddeko ono afulumiza obubaka ng'alaga nti mukomera mwali basula mu kanyigo balimu abantu 50 mubakola ki mwebafuka mwebagira kugamba nga omumanyi mubafulumira obukyafu bwonna obuli omwo amabakiti g'omusulo amabakiti g'obukyafu byonna mukomera alaajanidde ajatiwe amuyambe byatabuse dda poliisi laga tegenda kumuta poliisi ekyakalambidde eraga ekyamwetaaga mu ngalo zaayo ekyemwetaaga mu ngalo zaayo ajatiwe oba mukyala we nambeemu esuubiza okuba nga agenda ku poliisi amulabe ono amusabye agende nti boogeremukko nga bo babiri kati awo tumanya agenda kumugamba ki kubanga obujulizi buba bulaga nti yakutte omwana oyo w'emyaka 14 ndaba nga atagenda kubaako kyakola Hajji talina kyagenda kukolawo ne baana b'ensimbi baziina eza bbiiru naze banaaba basabye ng'obujulizi bwe buli kigenda kubeera kizibu nnyo kubanga poliisi bwekuta n'ogenda ng'olinalina ebanga erowoozeseza abaana abalala nti munange okwabasanya okukwata ogw'obuliisa baanyi ku baana abato nti kya bulijjo kivula poliisi tegenda kumuta nze mbagambye egenda sanga akaseera akazibu ennyo era mukomera akaabya kajanja akyaliyo ate poliisi kiyakizudde nti ekkomera lyalimu talyagala egenda mumukumira ddala omuwenyini mwatayagala egenda mumukumira omuwenyini mwatayagala mubafuka mubagira obukyafu byonna mwebiri omwo mu baketi mubagira byonna biri balimu abantu 50 muwunya okufaako obufi kati poliisi mwegenda omumukumira omwo kumukangavula kumuboneza kumunyigiza nga atajjukira tebannaba musalira kibonerezo bagyaseka bamukumira omwo okumala omwaka nga mulamba ng'ali omwo ozanya gwe n'okuzanya gwe n'amateeka era ajatiwe yayise wabwerere mpoziko ng'amuyise buyise banyumyamukko munnange naye ekyokumuyamba nti naakola ekyateebwa afuna ebbeeru ndabanga akamye ennume manyi bagamba nti bw'okamya ennume oba omala buseera byo kubanga oba togenda gifunamu mata mpoziko ogikama ng'ogikama musulo naye mbw amata oba tojjagga gifunamu kati ye musajja mukulu ono Hajji ndabanga okuyita ajatiwe okumuyamba okufuna bbeeru akamya ennume tana kyagenda mumufunamu yasimpoziko kunyumya mbunyumya poliisi ekyagenda maaso okubanga enoonyereza erabe dakituufu Hajji yasobeza ku mwana naye nga bwetegeeza information etambula erumika Hajji ono
okuba nti yasubizza ku muwala we mwana ndoza wa mukyala myaka 14 egy'obuto kyali mwana muto. Olange information etambula akadde kano ku mitimbagano ejja social media. Mbeebaza ne mbagamba nti muli bakabi nnyo. Bantu bangi bareactinze ku nsonga ya musajja mukulu ono. Ndabye ko Faridah Queen ku social media ye nga postinzeyo Nakazibwe akyewuunya agamba nti buno buli omu akyewuunya. Buli omu akyewuunya mbagamba nti buli mu kalogo kalenzi okuba nti no Hajji waliwo ebisaawe ebiganda ebyamulimbo manye ebisaawe ebiganda bizibu muko wala kuba oluusi naye weetaaga okwezeemuko ku common sense. Abasawo abaganda bannange bafere. Omuntu abakya bagamba nti webage ku mwana wo olyoka ofuna obugagga. Omuntu bakya agamba nti saddaaka omwana wo ofuna obugagga naye kweyisako ku bwongo. Abantu abasinga oluusi bagenda abasawo abaganda batabuka butabusi bwongo bafuuka baddofe. Omusawo omuganda kyamugamba kyakola ne bamugamba genda otte mukazi wo musaleko omutwe ng'agenda akikola. Bwamugamba ati genda osaddaaka akaanako ke baakazaala kaggyeeko omutwe oguleete ng'agenda aguggyako babanga baddofe oba kiki. Ate nga abasawo abaganda enamba esinga mu ggwanga Uganda bafeere. Abasinga bafeere enamba esinga gwe kyomanya nti ku 10 abasawo abaganda bali mu ggwanga Uganda onzira okusangako 1%, just 1%, lwakali 5% ku 10. Kibategeeza nti eri namba esigadde eri percentage yonna yonna esigadde katugose 5% kale 5% ate nga nayo just nyigiriza bunyigiriza ndabanga ennene ekinda 95 endala esigadde bafere. Kibategeeza nti namba esinga yabafere. Abasawo abaganda bafere yafuuka bizinesi eyo nayo y'abantu abasinga kyabalima okutegeera. Oli walanga n'agamba jangu kuwa emikisa jangu kuwa obugagga emikisa Katonda yagigawa bannange. Si buli muntu nti afunye emikisa nti amaze genda abasawo baganda. Abasawo baganda nabo kati bagifuula bizinesi kivula buli ayagadde akasente akamba ngu akola ssabo ogenda akuteekamu oluseke ng'akunyuunyuuta. Faridah bw'ati bw'akasiza yagamba nti yeewuunyiza nnyo Hajji ku kino kiyakoze ng'alina abakyala 4. Nakazibwe akyewuunyiza kimu ne Faridah Queen bw'ati bwe yeewuunyiza era. Bitambula akadde kano ku social media. Mbeebaza ne mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mumufollowinga comment section weeri awo obubaka buntera mu comment section tusigale nga onfollowinga. Mpagala nnyo mwina Faridah TV UG Faridah UG News TV UG Kosanek Ada TV Uganda na bwatyo Hajji ali bwe yakwatiddwa Nakazibwe akyanyeenya muntu agamba Hajji yakoze ki bannange. Hajji wakoze biki? Buli omu akyewuunya kiyakoze omusajja mukulu ono. Likinga, commentinga, subscribinga nyiga kade. Mbagala nnyo mwina mwebali nnyo kubanga mujje kwenda kuno kubanga mwa subscribinga Faridah TV UG mbere bulungi. Mbagala nnyo mwina mweraba.